Kigabayo be balina ensa nga ffe tutayina nsa. Mmwe mugenda kuggyawo abakulembeze abatuufu ab'okukolagana nabo. FDC ne baba abakyamu bakansala, DP ne baba abakyamu bakansala, National Unity Platform ne baba abakyamu bakansala, nga ye Lukwago waali awo mbu era ye mutuufu. Nagamba nze chief custodian wa Kampala. Chief custodian ki atalina kyeyakulaga kye yali azziza? Musooke mutubuulire Lukwago kyazziza oba kyakuumye, then tumubatize oba chief custodian. Chief custodian nga tewaliiwo kiriwo, twongera kwetoolako bwetooloozi ku bya Kampala, wabula nga akyenyumiriza nze chief custodian, nze chief custodian. Ebyonna ebigenze ku mulembe gwe, tetugenda kwekwasa bakansala, tugenda kwekwasa ggwe, kubanga bw'oba jjo gy'oli okutusaba akalulu otugamba omuloodi waali n'ebizibu bya Kampala, omuloodi yabisobola. Kakati mu bino by'otuleetedde nabyo bizibu, ate ng'era si bye bisoose. Abaaye, ebizibu bya Kampala omuloodi yaba akyabisobola? Omuloodi asigala akyali chief custodian? Kyekibuuzo ekisooka. Era ani afiitinga mu kukola n'omuloodi? Kubanga olwaleero banenya aba National Unity Platform bakiboggwe, tebalina mpisa, naye ng'ate basobodde okutambula at least ne Lukwago emyaka 5 nga tebamuggyeemu bwesige. Abaali ab'ensa aba DP, abalina empisa, abaali batavuma bantu, bamuggyamu obwesige. Kuffe n'aba DP abajjamu Lukwago obwesige, baani babi? Oba ensonga lwaki mutuyita ab'ekiboggwe cooperatinga ne Lukwago emyaka 5, wadde nga abo abaana babadde batudde ku cupa ntemeko ba councillors? Gwe ate olaba ayimirira ku TV ne bamubuuza ku mirandira egimukwatidde mu kifo waatudde, naggamba nti oyo kasasiro, oyo kasasiro, oyo kasasiro. Ani alikolagana ne Lukwago? Ani aliba omulungi eri Lukwago? Era gwe bw'oba n'omwana awaaba waaba, osobola omuwa obusika? Nze mutabani wange amaalo olunaku lumu yajjako wano ng'akaaba, "Daddy, oli ankubye." Namukuba empi, namusambuliya ne muganze, sizaalangako ku munafu. Bwe bakuba naawe bakube, as simple as that. Teri ayinza kuwa mwana busika awaaba waaba nga ye ekyokulwanyisa kyalina ku bizibu ebibeera bimususseeko kubeera kujja kuwaaba. Oyo tomuwanga obusika, ekyo kibeera kipapula. Kakati noono amaanyi ge gamuli mu kujjanga buli lunaku complaininga ku banno. Waye gwa complaininga oli otya bw'oyimirira mu ndabirwamu? Oyo omuntu gw'olabamu tolaba nga ye kalinkwe? Tolaba nga kyekizibu kya banne? Bw'ofumba amali agasukka mulimu gwe abeerako ekikyamu, si basajja bo. Bw'oba ofumbiddwa noonooba ewasooka, noonooba ewokubiri, noonooba ewokusatu, mbwe era abasajja be bakyali abakyamu nti yeggwe mutuufu. Mwamanyiira okufuula bannabyabufuzi ejjirikiti kwe musuula embwa ezifudde. Ekyo tekigenda kusoboka ku National Unity Platform, kubanga luno si lutalo lwa mwala, lutalo olw'okusuula ekibiina ky'ebyobufuzi ekimu lusitule ekibiina ky'ebyobufuzi ekirala, ate nga nannyini kyo yatugamba akalulu tekajjaako Museveni. Ekibiina ekyo mutubuulire emmundu ze kirina, lwaki mutunoonyeza mu kalulu? Era ye Lukwago baani abanaasobola okukwatagana naye? Baani abanaasobola okukola naye? N'abo be mugamba aba PPF balina gye baakulira, temukuze nabo. Abo be mwagala oleeta bonna, be mwagala okuleeta, balina gye baava. Kitegeeza era mukyayinza okwawukana, kubanga ono wantondo. Si kyekiseera Lukwago aleeta abaana ba Naalongo besimbewo. Abaana ba Lukwago bakuze, genda ng'obateeka mu buli kifo. Abo baana bo, ojja sobola obbafuga, ojja sobola obbavuma. Ojja sobola obbakola kyonna ky'oyagala, naye lekeraawo okulowooza nti Muzeeyi Mirundi awummule mirembe yeyekka eyaweerera. Musajja ggwe, leka kwonoona fiizi w'abazadde b'abantu. Buli eyaweerera omwana we yali amusuubira okubeera ow'ensa mu ggwanga, naye ggwe buli omu ogenda omulinnyako, buli omu oyagala musaanyaawo olw'ebirubi. Leka kulowooza nti kitaawo Mirundi yeyekka eyaweerera, era leka kulowooza nti amabeere ga nnyoko gokka mwe mwavanga amagezi, nti eyagayonka yeyekka omugezi. N'ag'abannyaffe mwavangamu amagezi, n'ag'abaana abala, n'ag'abazadde abala mwavangamu amagezi. Era si ggwe mugezi wekka mu Uganda, era si ggwe Mukama gwe yakola ng'alina olulimi lwekka oluwaaba, olukolima, olukonjera n'okuwaayiriza. Owaayiriza abantu ekimala, Lukwago. Lukwago, olinnye ku kaaliya z'abantu ekimala. Toyinza kugamba nti aba National Unity Platform babi ba kiboggwe, ate ng'olina aba DP abataali ba kiboggwe abakugjamu obwesige. Nga bwe mugamba nti mulina be mugenda okuleeta aba PPF abammwe abatali ba kiboggwe, n'aba DP mwalinnyako mu kimu, mwawunzika, mwawukanye, mwawunzika, mukyankalanye. Gwe kizibu kya Kampala, gwe kizibu kya Kampala. Era Lukwago ye gwe kirwadde ky'abannakampala. Gwe gwani abeerawo nga buli muntu omuyinako ensonga? Gwe gwani abeeraawo nga gwe muyonjo wekkaawo, ate nga gwe atudde mu ofiisi esinga okulya sente zonna ezijja mu kibuga zisayiningibwa Lukwago? Lukwago ne gavumenti baggulana mu mpeereza, naye sente bwe ziba zijja nga asayininga. Muntu kikula kyasayiningira endala ng'ezasooka tebasoose kumuwa accountability, era nga ye ogugwe gwakusayininga nga ye talina waafunirako. N'osayininga ezisooka ne zibbibwa, n'osayininga ez'okubiri ne zibbibwa, n'osayininga ez'okusatu ne zibbibwa, n'ez'okuna n'ozisayininga. Lukwago, lekeraawo okubuzaabuza bannakampala. Lukwago, lekeraawo okubuzaabuza bannakampala. Okugjako ng'aba National Unity Platform ekibavumya ekiboggwe kwe kubanga tebakujjangamu bwesige, kubanga omuntu omutegeevu Lukwago tasaanawo awo, yalibadde yaggyibwamu dda obwesige, okugjako nga kyobavunaana. Gwe ŋŋamba otya nti waliwo ttiimu eyagaba omwala nga gwe mmeeya tokimanyiiko? Ne guno gujja. Kale tukunge twekalakaasa. Yes, tukunge twekalakaasa. Ekibuga kya muloodi, era nkakasa omuloodi alina sse mu kibuga, ate ebiba biremye omuloodi alina kubiripootingira ffe tugere tubyenununule. Tuyite tuteeketeekedde okukumba okuva ku steholo nga twolekera omwa, tugende tubyejjireko ebibaati. Bwe baba abasirikale bammwe bano aba KCC abagenda bazimbula ennyumba z'abantu, abagenda bawamba ebintu by'abantu, abasitula abakyala n'abaana baabwe nga bookya kasooli ne babasuula kuziika, abangaliza emmotoka, bayite, kubanga ebbanga lyonna n'abantu ab'emitima emibi twabayitanga ba KCC. Kitegeeza nti KCC yalimu ba no nonsense man, abo abalina amaanyi agagenda ne bawambanga eby'abantu, abantu ne banyigenda ne babakyawa. Bw'oba okakasa nti omwala guli ku nsonga y'abantu, tuddemu tubasindike oba tugende ffenna nga tubawerekeddeko tuzimbule ebibaati ebyo, ensi ekkubira engalo. Musajja ggwe, ee, njagala ensi ekkubira engalo. Musajja ggwe, bano omwala bagukozesa nga ngalo bunani. Asindika omulema omusumba n'omala ojjamba osabira mulema omukolereko ebyamagero, naye nga waliwo abadde amusindika, era nga gwe mulimu gwasobola okukutta. Bano obuvuyo obuli mu Kampala bubakolera nnyo, kubanga ye kapito waabwe. Bwe basanga ebisooto mu kibuga tebaagala biveewo, kubanga ye kapito waabwe. Ojja otya ku mwala ogw'ennakivubo ng'ogw'omulubigi gwe wasayiningira ssente ezasooka tegunnaggwa? Ogamba otya nti ŋŋenze mu ofiisi kuloopa butonde bwansi eri obutonde bw'ensi, ofiisi za NEMA, nti amu agenda kwonoona omwala ogw'ekawaala Lubigi bwayise gwakatta bameka? Era mirundi emeka gye gwonoona obutonde bw'ensi omuli n'enguudo? Mirundi emeka gye gututte ebintu by'abantu? Mirundi emeka gye gwandaalidde mu mayumba g'abantu? Ogwo gwennyini tegunnaggwa, togukompulayiningako kubanga gwo wagulyako dda. Ate bwe gubeera awo kapito wo naye ozze obakanye na birala, tonnaggusa kyasooka, obakanye na birala. Omukulu Ssaalongo Lord Mayor Erias Lukwago, si ku mulembe guno. Waliwo ekiseera nga munnayuganda bw'omulaga ekinusu eky'ebitaano, eno ewabeera coat of arm, n'omugaa kino ki, naggamba aa eyo nte, ng'oyinza okukkiriza, kubanga okumanya kwaffe kwali kukomaawo. Ekyo kye baali batubegeddeko tumanye ekitoogeddwa ku CBS tekiba kituufu, ekyogeddwa ku CBS kyekiba ekituufu. Kyokka nga ate CBS erina beeyagala ne beeyagaliza, ne bajja ne bakonjera ne boogera kino ne bawaayira kiri. Si ku mulembe guno. Ku mulembe guno buli munnayuganda avunaanyizibwa ku nsi ye. Ebyo wabikoleranga eri mu mboozi za maniyu yakubyaseno abaagalana beeremeddemu ku lw'emityana. Si ku mulembe guno, Lord Mayor Erias Lukwago. Ku mulembe guno togenda kujjanga omanyi ayina, nabagamba ayina eyo feesi ye ekwasa ekisa, era neyanja, era ekino, era ekino, era si ku mulembe guno. Buli muntu kakati mulabufu, buli muntu atambuddeko, buli muntu alaba ebigenda mu maaso mu ggwanga. Lekeraawo okutuwuddiisa nga bwe wawuddiisa abaasooka, oba emirembe mwe watuwuddiisiza gyaggwako dda. Oli kirwadde, leka kwefuula ddagala, ate leka kukozesa mwala okuyisaawo ebibyo ng'olinnya banno mu bulago. Mbagambye bano ekintu ky'omwala kino bakikozesa nga abasindika omulema okusabiriza, ng'omusumba ne bwajja amusabire bagga nedda, tomusabira, olowooza nze ŋŋenda kulyawa? Oyo emivuyo egiba mu Kampala, gye basenda mu Kampala na biki mu Kampala, mwe muli amaanyi ge. Gwe sooka weebuuze, tabeera nga yekizibu nga bino okubaawo kwabyo bimukolera, era nga bw'obijjawo oba osaanyizaawo kapito we. Sikkiriziganya nakyahamu kutwala mwala, naye namubuuza, gwe wayina nteekateeka ki eri omwala? Mutusiriwalirako. Ojja otya okwogera ng'ozze kulwanirira ddembe lya mwala, naye nga bozze okulwaniriramu eddembe ly'omwala, era okonjere bafiirwa buli lunaku, baziika abaana, babeebakako ne babayita emabega ne maaso ne babasiiga n'ebirwadde. Ozze mu kulwanirira ddembe lya mwala, zireese ne Ssemujju Ŋŋanda ow'ennyindo eringa eyange emusinga nti obunene. Fe situgenda kubanga bano abatunda omwala, abagaba omwala. Singa ogambye situgenda kubeera nga bano abagobye abantu we bakolera, situgenda kubeera nga bano abawagira okutta abantu, situgenda kubeera nga bano abasenda obuyumba bw'abawejjere, situgenda kubeera nga bano ababba emmaali y'abantu, mbw abatunda omwala tuguvubamu. Oli mugwi wa ddalu. Gojja otya okulwanirira eddembe ly'omwala? Imagine, ojja otya okulwanirira eddembe ly'omwala? Sigamba nti okugutwala kyabadde kirungi, naye singa bambuulira enteekateeka yagwo gye guli, nze siri muwakanya. Aa, obuvunaanyizibwa bwange kubeera busizo. Opposition ebeera kamooli, gavumenti bweba eki eddinisa. Nze siriiwo kuwakanya, aa, ndiwo kutereeza, era ndiwo kuteeka gavumenti ku pressure kutereeza. Mbuulira, ye nga ye Lord Mayor abadde na nteekateeka ki eri omwala? Mulaba bano abantu tebabeerangako na nteekateeka ya kuggyako gavumenti, era ku bo tekuli yeteekateeka nti 2026 ŋŋenda mu buyinza. Bo okubeera ku opposition kyali kibamala. Yensonga lwaki ne babajja ku opposition, then ne bakyusa oluyimba. Akalulu tekajjaako Museveni, kanve enkoto nga ye tumulondedde emirundi ena. Akalulu tekajjaako Museveni, lwa tekamugjaako nga gwe omaze kuvaawo? Era bwe kaba tekajjaako Museveni, ekibiina waleese kyaki ate kisaba obululu? Lwaki tewaleese emmundu? Era mukyo bw'oba mwosuubira essuubi ly'okufulumako, then bajamiru mukulu bo tebalina be baali bakolagana nabo abaasoma, bo nga tebalina maanyi nga biwandiisa. Gavumenti kyeyo ekulaba nti obadde ovudde mu nkola ey'amateeka ey'okuwamba gavumenti, n'osalawo okozesa olukujjukujju omuli n'okutta obulamu bwa Museveni, ne bakutwala eruzira, ate ne bakukkiririzaayo otonda ekibiina era Electoral Commission nekilegitimizinga. Muzannyidde ku bantu ebbanga ddene, naye ekimala kimala. Ate era mu ssasa lya Katonda tewaliyo kyaweesebwayo kimu. Agambye mbu yeeko ki? Mu ssasa ly'Omukama Katonda tewaliyo kyaweesebwayo kimu. Mulekeraawo okulowooza nti abalina okubaawo abaaweesebwa ye mmwe mwekka. Era mulekeraawo okulowooza nti mwali ku comfort zone, mulowooza tewali agenda kujjawo mulala. Si mmwe muyina enteekateeka za Katonda. Ate opposition alinganga lubaale, bwakulinnya nga tokigguse, alinnya gw'otalowoozaako mu kika. Era bangi be mwalinnya mu bulago nga mwe mwagala okwekuumira ku opposition ebbanga lyonna, naye Kyagulanyi ne National Unity Platform temwabibala. Ate ffe twajja n'enkola ndala nnyo. Ffe batuyita ennyanja ekutta omira. Bali mwabasuula mu nnyanja nga mubasibye ebibulooka, nga mubasibye n'emimwa, ne bafa nga tebasobola kwerwanako. Si ffe, si ffe. Mbuulira, Lord Meeya waawa ebizimbe, ebintu ebyenjawulo ne bigenda mu kibuga nga ye abitutegeezaako biwedde kugenduka. Nakivubo n'egenda wa ne wagenda, pakayadi n'egenda wano ne wagenda, ttaka ly'abasuubuzi ne ligenda, kino ne kigenda, nga ye Lukwago atubuulirako wallahi nga kimaze kubaawo, nga tekikyadda mabega. Namulabye ng'olumbe lumuluma, ne mulaba nga dde olugenda nno kumutta, naye ne ŋŋaabwe nnaayogerako bajja kumpita mubi. Oba oyambye oba ggwe abawassa omugenzi, ebyo so byogerera ku mayiti gasiya buloolo. Nze abasajja abamusse nabawulidde, era nabaddewo nga bamutta, neŋŋaaka basooke bamutte, then oluvannyuma nkuba enduulu. Yagala tumanyiira, weewumbira abakulembeze ababo oba leeta abaana bo bakuze. Lekeraawo okumanyiira abaana b'abantu, lekeraawo okulinnya mu bulago bw'abaana b'abantu. Bwe kirya, bwe kijja, bwe kiwaayiriza kuggwe ne bakansala, ani asinga okunyirira? Ani asinga ebyobugagga? Waliwo alina ennyumba nga gy'olina ewakaliga? Waliwo alina ennyumba nga gy'olina ebuddo? Gwasinga okufuna awo ssente, ate gwatulaga nti gwasinga obutaba na maanyi, oli mugwi wa ddalu. Ate nga bw'oba otusaba akalulu, otulaga nti amaanyi ogalina. Ekibuga kya muloodi, ekibuga omuloodi yakisobola. Bwe bigejja, bwe biwaayiriza abakozi, bwe bizimba, bwe biwaayira abakyapangisa, bwe bigaggawala, bwe biwaayira abaavu, bwe bityo bibadde nga ebbanga lyonna, ebbanga lyonna. Wano watugamba nti ogenda kutwala Sale mu kkooti akuleebudde, gwakomawa? Akabapula akaava eggulu, watugamba ogenda tutwala Sale mu kkooti, gwakomawa? Era mbuulira, omutwalo otya mu kkooti ng'ate wasooka kutugamba nti eno kibo kiro kitwala omunaku, kiro kitwala omunaku? Gwani oyo gwe wali otwala mu kkooti gw'otamanyi? Omusango gwe watwalirya Sale mu kkooti gwakomawa? Era lwaki ogwa Lubigi gwo togulipootinga mu nnema? Gutta obutonde, tegukoma kutta butonde, gutta n'abantu, kubanga gusukka ku nsalo zaagwo ne gugenda ne gwandaala mu mayumba g'abantu omwo mu bwayiise, ne gutwala abaana b'abantu, ne gutwala ebintu by'abantu. Ogwo gwo ogutwalayo ddi mu nnema? Lwaki ogw'omwalo ogugenda okuzimbibwa oba oguli mu kuzimbibwa? Gwo gw'otutte mu nnema ng'ogw'omwala ogutaggwa ate nga kizibu gwasukka n'ensalo zaazo ez'entobazi ne gugenda ne mu bantu ne ku lukalu ne gulumbayo, gwo nga togutwalanga mu kkooti. Nziramu okukubuuza, gwo ogwa ssale gwakomawa? Ogwa ssale gwakomawa? Ono musindisi wa mulema ne bwojja nga gwe Benihini ono eyakaabya Natasa, naye nno nabo balina ebizibu oba emizimu gyaba. Omwala gufuuse mwala mu kibuga Kampala munnange, nga wetugendera okuba nga tutuuka mu kalulu aka 2026, bingi nnyo ebitandise okuba nga bivaayo. Munnange, twali tulyawo omuloodi w'e Kampala, njogera ku Erias Lukwago, n'avaayo n'atema omulanga n'agamba nti ee eh, eh, era munnange omwala bagumalawo. Nti hamu omwala teyakoma, n'alumiriza ba councillors aba KCCA okuba nga bakwata omwala ne baguwa Erias Lukwa, sorry, ne baguwa Ham. Ebintu n'ebikaaya, ebintu n'ebikaaya, naye nga jjukira abasingamu obungi ba NUP. Abaana ne bagamba, Jjukira ne sipiika wa NUP, twogera ku sipiika wa KCCA omukyala Zahara Luyirika. Kakati abaana ne bagamba, naye ebintu gye bituukidde kati oba gye bigendedde okuba nga ate biringa ebikakkana, ng'ate tulaba ate bikutte mu direction endala. Era ono abuuzizza n'agamba nti naye katubuuze, emyala egyo yonna yonna ezze ng'egenda n'ebirala bye tulabye nga tetumanyi na mayitire gaabyo, bibadde bigenda mu mulembe gwani? Lwaki mulinda akalulu nga katuuse nga kengedde ate ne muteekawo essasagge eyandibadde nga tesaanidde oba oliawo tegwana?